Yenze mulongo mwagala omuzaana Kabaka balamusizzaako era Mukama yeebala okukuuma. Mbasabye mumpeeyo akadde twogereko ku nsonga zino 2 oba 3 ze tuteeka okutambula nazo mu kaweefube ono ow'okwerwanako era n'okulaba nga tutereeza ebigenda mu maaso ku Kabaka waffe. Ekirowoozo ky'okwogera ku nsonga eno kijje ku bye tuwulidde ennaku ezo nga byogerebwa abamu ku bakyala b'enkizo bazzukulu bannaffe wansi wa bajjajja ab'ebika abakulu b'ebika nga boogera ku nsonga y'abantu abajjanjaba Kabaka waabwe. Kantandike ne Nnaabagereka Sylvia Nagginda eyayogera ku Bavuma Kabaka nti ku mitimbagano n'ayogera kwegamba ekintu ekigenda mu kugamba nti abo be baleese be bavuddeko obukosefu bw'Omutanda. Naye okubanja Kabaka si kuvuma bannange, abavuma balala abo nja kuboogerako oluvannyuma. Omukyala omulala eyayogedde ku nsonga eno ye Dr. Fiona Kalinda omumyuka wa Kaggo. Kaggo ye w'essaza lya Kyaddondo nga ayogera eri Abaganda yagumizza nnyo ensonga Ssemasonga esooka ku ezo Mayiga ze yateekawo ng'awuddisa abantu ng'abalaga emirimu gye yagenda okukola naye nga talina wadde akapepejju k'emu ku zo ke yali akozeeko. Ate ng'ebisinga obungi yayogera birala era ng'akoledde ddala ebiri mu ddembo ly'ebyo bye yayogera. Omusawo Kalinda atugamba nti Ssemasonga esooka egamba nti tulina okukuuma n'okutaasa n'okunyweza Nnamulondo. Naye ffe ne tubuuza nti Nnamulondo banyweza njereere? Okunyweza Nnamulondo kitegeeza kutebenkeza oyo Kabaka aliko. Naye ffe ne tubuuza nti mwe bannaffe mutegese kunyweza njereere? Ate yeeyongeddeyo n'ayogera ku baseketeri Obuganda n'okulengezza Kabaka nga bayingira mu ddembe lye ery'obuntu mbu olw'okubuuza wa nangeri ki gy'alimu. N'omulala era naye gwe twawulidde ng'ayogera ku nsonga y'ababanja Ssaabasajja ye mukyala w'essaza ly'e Mawokota, omukyala Nannono. Ono yagambye bw'ati nti tewali alumirirwa nnyo ate n'asaasaanya ekyo ekimuleeta ennyiike. N'agamba nti abo ababanja Kabaka ababanja okulaba Kabaka waabwe tebaagala Buganda, bayuya Nnamulondo. Bwe banaayuya Nnamulondo batuggyako ebyaffe. N'asaba abantu be yabadde nabo mu lukuŋŋaana bakuume Nnamulondo nti Kabaka yonna gy'ali ekyo ky'ayagala. Kati nze bakyala bannaffe abalala basobola okwogera ku nsonga eyo naye nze mbadde mbasaba naddala nga bba abakoledde ku by'okututeeka ennyo kwegana ne baweereza ku nsonga eyo ey'okututeeka ku mwenkanonkano n'abaami. Ate tuleke kulondawo kubanga abaami balimu enjawulo, kakati tuleme kulondawo n'abaami be tuba twenkanankana bo nti tulondewo okwenkanankana n'abaami ababuzaabuza ensi. Kwegamba ebiseera bingi be tuwuliddeko ebigambo ebiraga nti nno balina enkwe n'obubbibbi n'emize emirala. Kwegamba nze ndaba nti kiba kisingako tusigale mu kifo kyaffe eky'obukyala ekituwa okulumirirwa buli mwana omuzaale era ekituteekamu okubeera nga gganga ey'omwoyo ogulumirirwa buli mukyala akeera n'aleeta omwana we mu nsi muno, omwoyo gw'obwamaama, omwoyo gw'amazima. Kale bwe tuba tusimbuddemu ogwo ne tutunuulira ku buli muntu yenna ali mu nsi muno ng'omwana omuzaale, nze ndowooza nti ekyo kiyinza okutubeeza ab'amaanyi nga buli omu amanyi nti bakyala banne bamutegeera, nga ne bw'ova mu bulamu omanya nti waliwo bakyala banne abalala abasigala nga balaba omwana wo oba olese wakamuzaala oba awezezza emyaka 15 naye nga waliwo abafaayo. Kati okusobola okubeera n'omwoyo gw'obwamaama ogwo oteekwa okubeera n'amazima kubanga tesobola kubeera nga weekubiira. Kati awo nze ndowooza nti tolina ngeri gy'osinziira awo
n'olaba abaana abamu nga bakoowoola munnaabwe ali luddawa ate n'ogamba nti nno abo bakoze bubi kibi balina omwoyo mubi n'ebintu ebifaanana bwe bityo. Ate era amazima geetaagisa nnyo mu kintu kino ng'abakyala tunaakwata ekifo kyaffe mu by'okutereeza ensi, kubanga tulina okukimanya nti nno buli yeebuuza era n'anoonyereza talwa kumanya baani abafuna mu ebyo abakyala bye boogerako. Bwe biba bisobera ku ludda ki era ani akifunamu. Ffe tubuuza lwaki kabaka mumugye Germany gye yajjanjabibwa ne mumuze Namibia mu ddungu ng'akabaga k'amazaalibwa kagenda okubaawo. Mayiga yafuluma n'ayogera ku CBS mu ddoboozi erimu okwennyamira kubanga baali balinda kabaka okujja ku misinde naye n'abayiwa, era yagamba nti baategeka dda nga buli omu amanyi, ng'ategeeza eyabagamba nti kweganga kye twakitegeeramu nti baali basuubira nti ajja kujja oba katugambe nti baali bakitutte bwe batyo nti ajja kujja, naye kwegamba n'abeera nga yabalaga nti akola effujjo lyabwe ku ssaawa esembayo oba n'abaatulira mu butuufu, kwegamba ne babeera nga yalaga obunyiivu n'okwennyamira, era yafuluma okwogera ebyo eri abantu gulo limu ng'emisinde gya nkeera era ng'alabika alinga bbaasi esemba gwerese. Naye ekyo Mengo yekifunamu kasita yatandikira ddala okukolera ku byobufuzi bw'ekikolooni, kubanga lwaki nga kabaka bw'abeera omukosefu ebintu bye bibbibwa, kwegamba kiringa kwegamba buli omu okulondamu akwata mu bukwasi kyasobola. Eyo empisa erina ebitundu ebimu n'abantu abamu mwebadde etambulira families ezimu, omuntu oluvaawo oba tanaba nakuvaawo olulwala nga bajja nga babba ebintu bye byonna. Ebintu ebyo si byabeera bya Kiganda era tetumanya ani yabireeta Mengo. Abantu ne batandika ng'okubba ebintu, omuntu olulwala naddala omukulembeze waffe ow'oku ntiko owa Buganda ne batandika okugenda nga babba ebintu, bazze nga babikola mu mirembe gyonna. Kubanga lwaki lwatandika okutambula yekka n'alambula emyalo n'ebintu ebirala, lwe musalawo nti abaswaza agenda mu bantu yekka, ng'abaswaza ki ng'agenda mu bantu yekka? Si yekka yasoose okukikola, ne bakabaka balala baakikolanga era bingi nnyo ebyogerwa ku nsonga eyo. Kati nga lwaki mukoona emimiro nti yabejjako n'asalawo atambule yekka, naye mu maziba nga mumaze okweraga obunyakuzi n'obulabbayo obw'ekika ekyawaggulu, ng'ogyeko bino ebikolebwa bulijjo abantu bonna bye bawulirira bye boogerako ekiseera kyonna, naye ne mulabika nga temufaayo nga mweyongera bweyongezi kusajjuka mu mpisa embi. Ani asobola okwagala okutambula nammwe? Kati kye mwava mutandika okumuwuttaanyaako ebigambo. Kati Mayiga n'alyoka alimba ensi nti abasawo bagambye bajja kumukebera buli wiiki nti okutuusa bwe banaalaba nga ateredde ekibamatiza naye yennyini ekimumatiza bw'alyoka akomewo. Ate tubeera tuli awo nti ali Namibia yagenda kuwumulamu, tubeera tuli awo bw'ali mu ddwaliro oli budaabuda emyoyo emikosefu. Buli muntu kakati omuntu bw'oba owuliriza ebintu ebyo byonna ng'ozze obiwuliriza okuviira ddala ku Nnaabagereka okutuukira ddala okugenda ku mukyala Dr. Kalinda okutuuka ku Oweekitiibwa Nannono, bw'obanga ogoberedde gwe ebintu ebyo byonna bwe bizze byogerebwa ne buli kimu nga kijja ku kinnaakyo nga kikontana, mwe mulaba nti ebyo ebintu bibeera bituufu. Abantu basobwe okugamba nti kyekigenda mu maaso wano. Buli muntu asalawo ekimugenderako n'akola ekyo, naye ate tuleke kuvaayo kukola kwogera kugamba nti nno osambajja ekintu ky'omulala nga tomaze nakutuna mu nsonga lwaki akikola. Okukema kwa sitaani okukkiriza oba okugaana kwa mwana wa muntu. Ekikulu kiri kimu, bangi abafubye okulwanyisa amazima kasooka ng'ensi ebeerawo naye tewali yali agawangudde.
kati bonna abakola ekyo ekifo mwe bateeka kabaka tekiri kugamba nti tekiriko amanyi. Abantu abali mu nsi eyo bamanya ebintu bingi ebiri mu nsi yaabwe, bamanya buli kimu, wabaawo amanyi mu nsi yaabwe. Si kifo kiriko kugamba nti teriiko omuntu yenna akimanya eyo mu Namibia. Ate abamma abaganda emirimu ne babawaŋŋangusa be bagenda ne babasaasaanya ensi yonna buli mawanga gonna mwebali. Kati ogenda okutuuka eyo abantu bamanyiyo, bakubye n'ebifaananyi ebiri wamu ne babitambuza nti obudde butunula buti. Kati ebintu ebiri eyo abaganda abaliwo babimanyi n'okubasinga. Ate bwe musubwa omukisa gw'okubuulira abantu amazima, bwe babajjamu obwesige ne batandika okugenoonyeza amazima, ebyobukulembeze mubeera mulaze nti mubivuddeko, muli mu bufuzi bwa buwambi obw'ekikolooni, kubanga obwo bwe bukolera ku bulimba. Kakati kituufu ffenna tuli ku social media, abantu bangi abaliko, abato n'abakulu, era tumanyi era tulaba nti waliwo abantu oluusi nga tebamala na kusoma bulungi nga Dr. Kalinda bwe yayogedde, era nga tebamala kwetegereza naye ne bawandiika buwandiisi. Abo ffe tetubawa nnyo budde, naye abasinga okubeera ab'omutawaana be basasula abantu ng'ono abadde yeeyitanga pressure 24/7 n'alyoka ajja n'avuma kabaka buli lunaku, ate ebintu ebinene. Ate nga tuwulira n'ennaku zino ndaba bwe batandikidde abantu okubanja kabaka baamuta. Kati abavubuka bonnyini ne batandika okugamba nti ekyo mwami Mayiga ye yalayigidde kikolebwe bwe kityo, nti oli okwagala mbw abavubuka basanyuke bagambe nti pulesa bamutadde basirike. Era baakikolako nakyo obutambi abantu si basiru, abantu bategeera, babaza nga nammwe bwe mubaza. Ekisinga okubeera ekizibu nze kye ndowooza nti nno ye muntu okuyimirira katuuti n'alowooza niye mugezi asinga, kubanga ayimiridde waggulu ku bantu. Ebyo byabaawo dda, Katonda n'asindika bamalayika ne bayimiriramu abo abantu boogera nabo. Tosobola kubeera nga gwe mugezi asinga, abo bassa ekyo osobola okubeera, naye tokitwala nti mu buli ngeri yenna gw'oli. Kubanga okuyimirirawo oluusi Katonda akutaddewo obeeko abantu by'obuulira. Olina okwegendeza buli oyogera eri abantu ba Katonda nti bw'oliyimirira mu maaso g'oli mugamba nti bye wabagamba wabibijjangawa. Mengo ne gavumenti ya Uganda balina abantu bangi ku mitimbagano. Ate abantu baabwe bateekawo okuwuddisa abantu, okubuzaabuza n'okutabulatabula. Tebalina lugambo, balina bannyaabwe ababazaala. Obutume bwabwe babulonkoma. Kati ne NRM n'abantu baayo balowooza nti baawangula, naye laba bye balimu kati. Buli lwe weesamba amazima obeera ozannya na biseera. Ne bwe gibeera myaka emeka, ne bwe gibeera myaka emeka, obulimba bwo bugenda kutomera ekisenge bukukyusiza amaaso. Obuwanguzi tebubaawo, tewabeerawo buwanguzi, era tebulibaawo okuggyako ng'amazima gatudde mu kifo kyago. Katonda bw'atyo bwe yatonda ensi. Bannanga abantu abakulu tuteekwa okutegeera ebintu ebyo, tusooke tumanyire ddala myoyo ki essaawa yonna Mukama singa agamba nti kaakati gwennyuka gw'oli mutwalira. Kati amagezi ffe ge tubaawo agali nti olukiiko bwe lubeera nga luzitoye ku bano bannaffe abakyala abali mu lukiiko, oba n'abantu bonna abali mu kiiko, abakyala n'abaami abali mu kiiko, bwe luba olukiiko nga luzitoye, ng'okulubeeramu mulina kwogera bye mutamanyi, kubanga ab'embuga baatugambye. Bwe mubeera nga mulina kulimba ne mugamba nti bano boogedde ebintu ebivula kabaka waffe na bikiiko gammwe, ne mulimba ne muteekawo ebintu ebitali bituufu, abantu abakola ekintu eky'omukwana ate ne mubafuulamu nga bye bakola eky'obukyayi. Bwe lubeera nga lufuuse lwa bulabe eri kabaka, mulekulire, muluveemu, muluyiwe, mwebulungulule, mwekweke. Kyonna ekitaasa kabaka wa Buganda, Obuganda bukikkiriza. Kati wabaddewo n'abawakanya ebigamba nti ebbaluwa
ezajuliziddwa Mengo ze yajulidde nti si ntuufu nga bakiwakanya nti si ntuufu nga bagamba nti ntuufu. Ebyo byayogeddwako ne mukulu wa ssajja bwera naye ng'ajulira ebbaluwa ezo eri Obuganda mu mawulire. Bannange tuswaleko nti olw'okubanga embasi y'e Namibia mu Germany yawandiika n'olwekyo byebyo ebiriwo nze bwe nazirabye ne mmanya nti ekyo nga zitandika ku social media. Obwo bugayaavu sinakindi nkwe. Kati oli n'agamba nti bwe babeera nga balabye ebibaluwa ng'ebyo kagende mu bantu mbijulire mbinywerezeeko ensonga yange. Temuli namaanyi gagamba nti bakankuba essimu oba okubeera n'engeri endala gye basobola okumanyisa Abaganda amazima. Kwega okulaba nti ekintu naawe okinoonyerezaako n'olabira ddala nga kyekyo kituufu. Naye nti amazima mukwano gwange omu ekyo akyogerangako n'agamba nti bwe weemanyiza ennyo okulimba otuuka ekiseera ng'oyogeranga kale ekigambo kye kyakozesa kyennyini kyakuvuya ate oluusi ng'akuyita na kutavujjana ng'alina ebizimba mu kamwa. Kaakati nno era kyova olaba ti ate ali eno ate ali eri omuntu omukulu nga ggwe obutaana bw'otyo. Kati n'ebbaluwa kwe beesigamizza bye boogera yababatomezza yabaddeko n'endala nti eyava e Bungereza eno eyava e Berlin ng'eriko endala eva e London. Kaakati waabeerawo mwami Katooyo gwe baawandikira ebbaluwa eyava e London naye mpozzi alina okutegeeza Abaganda era alina n'okumanya okwegendereza ebbaluwa ezitambulira mu emails kubanga baatugambye nti ebbaluwa yamujjidde ng'eyita mu emails era bwe yagiweereza yabaddeko ekitundu ekiraga nti nno yabadde ekubiddwa mu lupapula ekubiddwa ku lupapula ng'eva mu emails. Naye emails ezo bazipanga oli n'ayingirawo n'akuweereza n'olowooza nti evudde wonna waba ayagala olowooze nti weevudde kati mu kiseera kino nti evudde ku embasi. Kati bingi ebyo ebibaluwa buli muntu yenna abifuna mu gundi ye mu kasanduke ke aka email era ozisanga oluusi nga bazitadde mu gundi eyo gye bayita ezo spam ne baziteeka omwo nga nnyingi nga bigamba nti biva mu World Bank, biva wa Bill Gates, biva bikusaba bakuwe ssente n'ebyo bwe bityo nti tuwe gundi ya bank account yo tukuteeremu kino bingi abantu babitambuza. Kati ebbaluwa egambibwa okuva mu embasa ya Namibia e Berlin eriko ennaku z'omwezi 24 May. Eyava mu London eriko 27 May nti kwe baaziwandiikira naye ate tubadde tuli awo nga 4 June amawulire ga Namibian ne gakuba article ng'egamba nti International Relations and Cooperation Minister Pierre Msherenga ow'e Namibia nti ye takimanyi nako nti kabaka waffe Mutebi ali mu nsi ye. Nayogerako nti ministry eyo eyagundi gye bagamba eya International Relations and Cooperation ebeera yenkanankana ne mu nsi ezimu ekiyitibwa Foreign Ministry ey'ensonga ez'ebweru ekola ku nkolagana n'amawanga n'amateeka enkolagana eyo kwetambulira era omukulu oyo yagamba nti nno bo tebakola ku nzijanjaba z'abantu. Kati eyo ministry eyo yekwatibwako ebiva mu kitebe ky'ebweru kwegamba ebiva ku bitebe ebyebweru byonna byegattira awo ministry mu ggwanga munda ne basobola okumanya engeri gye babikolaganya
namu ne gavumenti mu nsi yaabwe engeri gye bakolaganamu n'amawanga kubanga ebitebe ebyo bwe bifuna ebintu tebibeera nabyo byonna babeera balina okubuulira ng'eno eggwanga lyabwe ekyo ekiba kigenda mu maaso era bwe wabaawo embeera yonna ku kitebe ekikwata ku nsi yaabwe kundi eyo nga kiri eyo ebweru ku kitebe babeera balina okutegeeza minisitule eyo kati awo Mutabera Musovu bw'agamba nti waliwo okwekalakaasa ku kitebe si ku kitebe kimu ku bitebe 4 naye oba oli awo n'omusobyo naye minisitule negamba nti teyamanya kati ekyo kibeera kizibu naye ate ekikulu kibeera nti ekyo kikakasa nti wadde ekitebe ky'ebbaliini wadde ekyerandani tebiwandiika nga mabaluwa ago kubanga ab'eggwanga ne Namibia tebandigambye Minister of Foreign Affairs w'ensonga ez'ebweru teyandigambye nti ye abadde takimanyi nako kubanga tebayinza kuwandiikira bantu ne bataddiza ki ne bataddiza ministry ki ne batawa ministry eyewaabwe copies ez'amabaluwa ago gonna bateeka okugawaako mu ggwanga lyabwe kati ono tasobola kukyegaana okuggyako yavuddeyo gamba mu ngeri emu oba endala nti ffe tetuwandiika nga amabaluwa ate era tebayinza gundi okusooka byonna embasi zisobola kuvaayo kutandika kwegaana amabaluwa kubanga ebyo bya low class bya wansi nnyo mwemayiga mwakkakkanye nnyo tebasobola minisitule egenda kuvayo nga n'amabaluwa gennyini tegoogedde Lungereza kati waliwaddewo abadde bagamba nti nayo egindi eri Namibia basinga kwogera Lujamani kale bayinza okukola Olungereza olutateredde nedda genda otune ku Namibian n'amawulire ga Namibia amalala agali ku gundi agali ku intaneti Olungereza lwago lulungi nnyo tebasobola kubeera na muntu akola mu embase nga tasobola kuwandiika sentensi eteredde ate ne baleeta egundi esooka ebbaluwa eyava ebbaliini ng'efaananagira ddala n'eri eyava e London naye okuggyako nga batereezezzaamu ku Lungereza ebyo ebyamannya ag'abantu ambassador w'ebbaliini n'owe Bungereza ebyo biri ku gundi biri ku intaneti buli muntu yenna asobola okugenda n'akirabayo ne gundi ne addresses kwe bali kati awo Mutabera Musovu bw'agamba nti waliwo okwekalakaasa ku kitebe naye minisitule netamanya nti ekyo kibeera kitegeereza ddala kale ekyo tekisobola kubanga kyabaddewo naye ate tasobola kugamba nti nno minisitule netamanya nakumanya n'amabaluwa nti oba gawandiikibwa oba ne gaddibwa namu ebyo tebiriiyo ebibaluwa bisobu muzuukuke temukkiriza kulimbibwa tebiriiyo Namibia tebawandiikira nga muntu yenna kintu kyonna era Mengo buswavu bw'amaanyi nnyo omwami wa Ssajja okubeera nga muwandiika ebintu byate mwennyini ne mulyoka mwogera eri abantu ebintu byemumanyidde ddala nti bya bulimba kati ffe tekitasobodde kukubamu bituli nze oba kyesaasobodde kukubamu bituli ne bannange nga tukyogerako kyekyaba abagamba nti amabaluwa ago mu butuufu gawandiikibwa Mengo kubanga bo naye kyennyinza nze okwogerako nti bo abakola mu bya computers bamanyi bwe bakebera ebiwandiiko ne bamanya ebyafaayo byabyo mpozi n'ekirala ekyetaaga okujjukira kiri nti mu bintu bino nga tubirimu tuteekwa okufuna okumanya era kyekituleeta okwogera ebintu bino n'okukola amaloboozi gano tubuulire bannaffe ku ebyo bye tumanyi mu byonna bye tuba twogerako tubeere nga twekuuma tujjukira kubanga bwe tuba tukisanze kati tujje kisanga mu maaso nti amawanga agaali e Berlin mu conference mu Germany nga gategeka okukolona Africa gaali 14 era gaalayira okuyambagana mu kuwamba kuno kale kyova teweewuunya lwaki abantu basobola okugamba nti nno omuntu bamugye Germany kabaka waffe bamugye Germany ate bamutwale e Namibia kugamba ebyo byonna bikuleeta bw'obiwuliriza bikuleeta onyinza kyogera nti kugamba kiba kituufu okubeera nga weekengera essaawa yonna kati omuntu ajja n'akugamba nti ate wakoze by'okugamba nti twagala kabaka waffe kubanga tunuulira ebintu bibiri okugamba nti twagala kabaka waffe kiyinza tufiiriza ki era kiyinza tuyambirawa okusirika obusirisi
nga tukutte history gwe tuyine gwe twasikira ebyabeera ku bassekabaka baffe byonna bye tumanyi atali omu babiri basatu naye omusanvu omulamba beddu kwega ne tuba nga tusirise bannange tubeeremwako obuntu ate n'okwo okuzibira n'okubuzaabuza bireme muleke kujja bantu ku mulamwa kati ekisemba omuntu yenna afuluma n'atandika okwogera eri Buganda ku mbeera ya kabaka ye yennyini ng'azze n'ayogera nga tayise mu buwangwa na nnono ate nga n'ebintu by'ayogera biri mu kwagala kubuzaabuza abantu mu mbeera eyo jangu oyogere kale bw'oba olina ky'osobola okwogera kubanga naffe wano twogera naye ffe ng'Abaganda ffe tukuuma kabaka ffe twogera ne bakuumi bannaffe ku kiki ekigenda mu maaso kakati ne mugamba ne mukuume Namulondo munaakuuma Ntebe mulina kuuma kabaka atuddeko naye ne mulyoka mugamba nti abantu okutuula ne bateesa ku nsonga yaabwe ey'abannaye kiki ekigenda mu maaso ne kabaka nti obubeera bulumbaganyi ffe nkuyege Abaganda be bakuuma Nnamunswa banaye mwogera ng'abatali Baganda obwakabaka bwa buwangwa na nnono Nnaabagereka David Wasajja Fiona Kalinda omukyala Nannono nga mukomawo okwogera eri abantu musooke mumanye obuwangwa kye bubakkiriza okukola mwogera nga nkuyege oba mwogera nga abali mu bifo ebyobukulembeze kubanga ffe tusobola okwogera ne tuteesa n'enkuyege zinnaffe wakati waffe naye gwe bw'oba ng'olina ekifo ky'okutte n'ojja oyogera oba okyamya obuwangwa n'ennono bya Buganda ku nsonga eno kubanga waliwo abateekwa okwogera eri Obuganda. Tusabe nnyo Mukama Katonda waffe ekiddako kibeere kya busaasizibwe gye tuli atusaasire nnyo Mukama Katonda waffe. Katonda omulungi ow'ekisa otubeere Mukama otubunduguleko emikisa gy'era baffe omukuumenga olunaku olulungi bannaye.